Nga mufo kyotuwa sweet, atukuba bumeeza ku mutwe. Ah, ah, oyo kati Father Father Christmas. Christmas. Struggle yagitandika Father dda. Christmas mweddeko. Emikolo gino tuba tugitwala ddala nga gya nsonga, naddala ffe abali 8 years and below. That's right. Eh. Ate omwaka guno Christmas tebadde the same. Abamu kumwe wadde musazeewo ne mugenda mu kyalo, but please, we encourage you, maintain social distance, mwambale mask, mugiteekeko, ate kuba muyinza okudda mu kibuga ne mututta ffe. Ha, waliwo yavudde mu kibuga, ali amufunzizza mu kasonda. Eh. You know the main reason as to why I came here? You know? I only come to see you. Eh. Are you sure? Stingy Men's Association. Association. Kana akazannyo Kola. Kammwe, kola sente, kubanga abaana beetaaga school fees nga tutandika mu January, abantu beetaaga egomesi, omukyala mugulire ku gomesi. Baŋŋambye nti akulira ekibiina ekyo bamuyita Hassan. Eh. Amukwatira ensawo nayitibwa Joel. Eh, yeah. Joel yaleka chief whip yateekawo amateeka gonna. Welcome, welcome. Hassan This Okello is the gaming tukutumidde. Show. It is called Super 3. The only way you can join the game is to play. Go to your phone, nyiga, genda mu simu yo. Simanya abooluganda bakazanya n'okusinga aba bulijjo. Genda mu simu yo, nyiga *185. Gattamu star endala ssatu emirundi ebiri, hash, nga bw'olaba ku TV awo, goberera obukwakulizo, ebisigadde obindekere. Kati aboluzungu, *185*33#. All right, go to your phone, follow the prompts. If you play every 10 minutes, that is during the week, you'll get a notification. If you win the money, we'll give you that money, but we'll give you the odds. Okay, keep that ticket number. On Sunday, all of you have played from I Sunday managed to meet the lady when Nankulabye yawininze sente zi. Hey. I met her during Hey. yabadde happy. Huh? Anatolia. Akalulu ngenda kakuwa. All right, let's play. Ladies and gentlemen, we're calling for people on this the first board. Board. The people with the highest amount of money, two people go to that board. In three, two, one. Roll those ticket numbers. Today we are playing for 30 million shillings, and the first ticket number is SANEJO4E. Yeyo muzanyi waffe asooka. Kadde mu Luganda. S A A na A na na E eki mu Luganda? Eh. A ya Ja. ja eyo zero ba O O nya nya A E E A E O U Very good. Waya. Hello. Te mama. Amannya gange nze Anatalia Ozi, tukubidde okuva mu Super 3, ndi mu studio ne Brian Mulondo. Tumanyi Super 3 tukubidde era nga gwasose ku boodi yaffe esoose, wabula amannya go sinnagategeera. Zaituni Namagembe. Namagembe Ya. oliwa? Ogamba otya Namagembe, muzzukulu wa Kayira? Bane ndi bulungi. Oli bulungi? Ab'empogo mugamba mutya? Ab'embogo tuliyo. Mwe kakati muno oli ku boodi yaffe esooka erina okuva ku namba 0 paka ku namba 9. Njagala olondeko enamba yeegyo eriko omukisa. Leero tugenda kuzanya miliyoni 30 beddu, wabula tusookera wano tulabe oba onayitamu okugenda ku boodi eriko miliyoni 30. Nonda namba emu yokka bweti. Emu yokka bweti. Eh, Namba 5. Namba 5. Ennyabo. Oli mu saluni wetegekera Christmas oba Christmas ekuwuuba? Eh, Christmas etuwuuba. Namagembe. Wangi nnyabo. Yajjanga nzaalira taata ye Namagembe, naye bamuzaala awe Buwama. Ennyabo. Eh, naye njagala nkuwa essente, saagala kuwa busene sente kuba oli jjajjange. Wabula. Eh, bakuzaala Nabusanke Buwama mu tawuni. Nze nafumbirwa eno Bwanze, bansala Kawempe. Eh, bannaye, omusajja nga wamwagala n'akujja mu kibuga. Kakati munnaye katugende ku gundi namba 5 gye mba nkuwa oba nkyuseemu? Namba 5. Nze mpulira njagala kukyusaamu ow'embogo. Banaye njagala namba 5. Naye kale Namagembe, nze ngenda gikuwa bw'oba gy'osiimye, naye nze ngenda kuwa chance kuba oli jjajjange. Ennyabo. Njagala kukyusiza, ŋŋamba nti Anatalya yonalina gy'oyagala. Antwali eziri kweweza ezange. Owangudde 50,000 beddu beddu. Eh? Gikuli mu nsawo. Bannange ndeyanzi. We mune Christmas Tova ku simu. New Tova Year ku kintu simu. wakiggala. Namagembe, airtime waffe, tova ku simu. Nnyabo. Very good. Let's call our second player of Of the the night. night. This is Ra IKM 5EKH0. Naye twalayo mwadde mujjayo abantu Hey! be basibye. Eh. Eh, naye Ne baye mutugoba. Do you know who I am? Naye owaayi, hallo, gyebalisibu. Kale muzeeyi, amanya nze Brian Mulondo, ndi wano ne Anatalia Ozi, tukubidde okuva mu Super 3. Amanya go, muzeeyi? Nze Sebuliba Denis. Oliko wa Oh, Denis. oyo wakobe. Sebuliba. Sebuliba mumpe. Oliko wa? Ndiko Wakiso, Wakiso Town Council. Naawe oli wakobe? Nze Nambooze. Sebuliba, oyogerako ne Nambooze Anatalia. Nasanyusa okuwuliza. Eh, ogamba otya owekkobe? Eri muli muki eyo? Weddira mmere, akabbiro kaki? Akabbiro kaama. Kaama, ate baŋŋamba okalya, naye neŋamba neŋŋamba nti balimba. Kakati Sebuliba, Baje Anatalia. Tukubidde okuva mu Super 3, ndi wano ne Brian Mulondo. Twagala kuwa ku ssente ogende okutuuka mu mwaka oguyitamu nga Ng'oli obulamu nga steady. bwatereera. Nga neesiimye nnyo. Eh, tuli ku bodi yaffe esooka, tulina namba okuva ku 0 paka namba 9. Twagala okuwa ku ssente. Eh, naawe ekintu okikwasaganye. Nga neesiimye nnyo. Eh, Londa enamba ye, Sebuliba, okugyako namba 5. 7. Namba 7, Sebusikini gy'olonze? Yegye nnondedde ddala. Naye Sebusikini, bakuzaalawa? Banzaala eyo Buikwe, Kayibagita nakatyaba gye banzaala. Batumireko nnyo abebuyiika mwena mwena, tubatumiddeko. Sebuliba wuno aleeta ssente. Sebuliba, namba 7 gy'olonze? Yegye nnondedde ddala. Sebuliba, mwana gwe, oli osoma ddiini ki? Ndi Mukatuliki. Omukatuliki ow'omudaali, sooka ogukwateko, ogulinawo? Ngulira. Olowooza nina sente mekaano mu ngalo zengenda okugamba z'owangudde? Ah, obukadde 30. Olina 665,000 mwewe yejubisa. Sebuliba. Bambi. Sebuliba. Wangi. Tova ku simu, ogendagenda mu rawundi eyokubiri, ate ojja kuba ozanyira obukadde 30. Kale sebo. Tova ku simu, muzeeyi. Alright, there you go, Sebuliba Annamagembe. Wangi. All right, that's so sweet. Wangi ssebo. All right, there you go. Our third player of the day, number 2 H C B F Y B T. Tulina Sebuliba ne Namagembe. Ono alabika agenda straight ono. Eh, kati abanaddako bamanyi. Ono yajja kijja kusinziira ku baana abagenda okuzannya, kubanga ndaba sente ze ziri wansi, naye namwegayiridde omwana w'embogo. Mutubuulire, Christmas yabadde etya? Genda ku Christmas? Facebook page yaffe. Gwe wagiririddewa? Owange nagiridde wa mama Mu constituency. wange. Aa, Eh. nange nagiridde wa mama. Naffe twazaalibwa bannaaye, sikunoonya bululu. Sibakalulu. Mujja mutima nja. Owe wagiriridde? Ono ali mu bagiyita batya, Boxing Day. Economic activity. Emitima Tujja kumuddira, tuddemu tulaninga randomizer, tugende ku namba ate esembayo. Mitima gyakaluba. Last player of the night. Definitely tetuzanya Sunday rokka, tuzanya throughout the week, era ng'onyita star 185 star 3 emirundi ebiri hash, n'ogoberera obukwakulizo, osobola okubeera nga weewangulira. YAGOPJN4, yoyo player owokusatu, ekyo wakuna. Ono wakuna. Wakuna. Kubanga oli Customer owokusatu. you're calling is on another line. Please wait. Abantu ba Please Airtel. be very serious with this money. The Airtel customer you're Abantu ba calling is on Airtel another line. mwogera. Mwoge ino namukubidde. Mulinga bano abasama bava ebweru. Olowooza Akubira saa 6 ezekyo nakubuuza, Olowooza "Can you talk?" Olowooza namukubidde mugamba ki? Emmere ya Jonse teyampomedde, mama fina, mama gundi, oli tamanyi kufumba. The Airtel customer you're calling is on another line. Abasama Please wait. mulekerawo tukubira ekiro ana bwayakubuuza. The Airtel customer Tubala you're wano ku calling is on YouTube oba another line. Uganda Please, eyo. we want to tell everybody, bw'oba ng'ozannya akazannyo kano, making sure nti The Airtel ekiro customer you're essimu calling is on ebeera another nga line. toli busy. Please Tumjogerako Oyo wa ogenda Airtel. kusubwa ssente. Oyo Oba tugenda kuddamu oyo tumustoppinge, tuddemu kwoli gwe tebasoose okukubira ng'enamba eteriiko. We give them the final chance, tulabe oba basobola okubeera nga batwegattako. Bwe bigaana, tujja picking on Namagembe ne Sebuliba, tubongereyo. Tubeerewo nga tubawa kasala, ate tunaakola ki? Okubira omuntu wa Airtel. Ana mulina obudde. Abantu ba Airtel mwogera. Mwebale kwogera. Namakale no brand mono anyambalira bubi. Adak. Omusajja bana anyambalira bubi oyo. Buli omuntu ali mu America akubira essimu. Ng'oli busy. Natandika okubuuza. Luno oluguudo baalukola. Ennaku zino bayiga WhatsApp calls. Oh. Oh. Bannange. Tawanya. We are very busy people. Gundi. Hello. Hello. Osiibye ta ssebo? Bulungi. Amanya mzee. Wanyara Dennis. Dennis. Yeah. Where are you, Dennis? I'm in Entebbe. Where? Yes. I can't hear you. I am in Entebbe. Entebbe. Dennis, my name is Brian Mlonda. I'm here with Anatalia. We're calling you from Super 3. You know Super 3? Yes. You played? Yes. How much do you play like in a week? In a week I got something like 50. 50K? Yeah. Have you been winning? I've been winning two numbers. Hey, my friend, Yeah. you are Yeah. in luck today. You are one of our players. Please select your lucky number apart from number 5 and number 7. Give me 3. Number 3. What do you do, Dennis? Yeah. I just do just daily. Just daily work. Just daily work. Like what what? is daily Like work? what? Like building. Bambi. You a mupota? Yeah. Ah, my friend. It looks like your efforts are being rewarded. You have won 500,000 shillings. Yeah. Eh? Yes. Eh? My friend, Thanks. don't faint, my friend. Yes. Okay. We shall call you and give you directions how you can get your money. And because of COVID, we'll definitely send it via mobile money. Congratulations. Now, what we are going to do, tetugenda kuddamu kukubira muntu oli kubanga yamissinze out. Yo, Ate yo, bw'olaba Airtel. ennamba ng'eri special, ng'eri different, ng'obadde olina gw'oyogera naye, hang up, osobole okubeera nga n'ono omufuna, munnange obulamu bugende mu maaso. Tumuwe chance, tetumuwa. Tumuwe chance, tuddemu tumukubireko. Should we give him a chance oba tweyongereyo? Tweyongereyo. Tweyongereyo. Well, you too can be a winner. All you have to do is follow us. Katugende ku board yaffe eyokubiri eyo gye wali 30,000,000 eza Uganda. Tovaawo. Kamukulike mukuwumulako okwo tukyeyongera butereevu nnyo nga tubatuusaako essente ensimbi era nga twagala okubeera nga tubaddisa. Kubanga muzannya nnyo akazannyo kaffe kano era nga engeri osobola okuba nga otwekatako nyangu nnyo, genda mu simu yonyiga star emu munaana ttaano, star ssatu emirundi ebiri, hash gobeera obukwakkulizo. Munnange si buli kiseera nti w'ozannya tugenda kukubira essimu, olina okubeera ng'oli wa mukisa. Waliwo abangamba naye nga Nga nzannya. nzannya, naye temunkubirako. Kati abamu ku mmwe mubadde mulowooza osobya abafere. Please get a where to write. Oba kwata essimu yo kati and store this number. 0393 333 111. That is the number from Super 3. 0393 333 111. Enamba eyo bwe batekubidde, ng'omanya bafere. And of course, bw'oba ng'olina complaints, osobola okuyitira ku namba eyo oba ku social media platforms zaffe. Tulina Super 3, tulina Bed City, kwe tuli ku Facebook, Instagram, Twitter, n'osobola okubeera nga obubaka bwo obutuweereza. That's right. 30 million shillings up for grabs. Our players. Hello, Namagembe. Wangi ssebo. Gy'oli mukwano? Gyendi bannange. Sebuliba gy'oli? Tuzannyira 30,000,000 kati. Sebuliba, ngenda kutandika naawe. Mu round yasoose walonze number 7. Sebo, londa enamba yo esobola okuwanguza 30,000,000. Nze namba emu. Namba emu Namba emu, gy'ofiirako, namba emu. Sebuliba. Nfiira. Oli sure? Ndi sure. Tokyusaamu? Wangi? Nja kukyusa. Tojja kukyusa. Sooka ogde ku Namagembe. Namagembe gy'oli? Gyendi nnyabo. Jjajja wange owakabi. Amiina. Owebuwama. Nsanyusa okulaba, kuwulira. Owebuwama oli otya? Gyendi mukwano. Njagala kuwa ssente nga si ntono, sinakindi njagala kuwa 30 million naye nkoze ntya? Bannange kangezeeko mami. Nkuwa ennamba ki? Ngezeeko bannange bampa oba 6. Nkuwe 6? Ye. Si 0, si 3, si 2? 6. 6? Ye. Mbule lwaki olonze namba 6? Bannaye mpulira oba mu mutima gwange ndaba yerimu omukisa. Yerimu omukisa. Mukama omubuuzizza kubanga akaseera kadde kanene okuva wetwakubidde ku boodi esooka, osobola okumwebuuzaako. Mukama namusalyesalye dda bannaye, simanyi kye Naye mwana gwe olina omutima omubi, banneiba tobalisa kuwulirako ng'owangula ssente oba bakubanja toyagala babimanyi. Ŋŋenda bagamba bannange akasitoma bajjudde musaani, ŋŋenda bagamba. Kale mpa namba 6. Namba Tulabe 6. Sebuliba. omukisa gwo. Wangi ssebo. Namba 1 gye mba nkwatako ssebo. Ye ssebo, wange. Namba 1. Sweetie Namagembe wange, singa nkuwa 30 million ogenda zikozesa ki? Bannange simanyi kuba nina pulaani nnene Natalia. Eh? Eh? Pulaani ki? Simanyi nakumanya. Tubulireko. Kirawa. Eh. Sooka kuzimba. Omwami oli naye wamanyi mumanyi okukwata sente nogenda n'oziwa omwami naakuyitamu. Omwami ndi naye, naye nze ndi mukazi atetenkanya. Eh, olina okwetetenkanya neweebereramu. Kakati munnange, namba 6 kwosibidde, ngisome? Isome mukwano. Ah, kanjira nnindako, oyinza okwekyusa. Ngenda kukwaya akakisa kala kamu bwe kati, sebuli bagende. Sebuliba sebo, ngina kuddamu nkubuuza omulundi ogusembayo, namba 1 kwosibidde. Sibidde kuba mu bulamu njagala kuba namba 1. Ah. Namba 1, namba 1, kabako nze nziba sho kabako. Very good. Sente singa oziwangudde ogenda zikozesa ki sebo? Njagala kuzisomako, waliwo kigubi gye njagala okusoma ekikawo ebintu bwentyo. Eh. Oh, yo pulaani nnungi oba olina That's a very good okwongerako. plan. Mu round yasose walonze namba 7 erina 65,000. Namba 1 gyolonze mu round eyokubiri erina 55,000. Mu bugatte owangudde 120,000. Sebuliba. Mwami Mulwano, nga neyanziza nnyo. Yes sebo, congratulations. Omwaka ogenda guyingira ate ng'oli mu bede. Thank you very much. Thank Very you. good. Mpozi omukyala yawangudde sente mmeka? Mu round yasoose yawangudde 50,000. 50. Kakati mukyala Namagembe, Wangi nnyabo. nga bw'oganye okukyusa ennamba, olemedde ku namba 6. Ennyabo. Namba 6 eriko 65,000. Bw'ogattako 5 agasoose oyina 1,015 000. Baba nga neyanziza bannange. Nugira mu saluuni gira ekintu ekisavuwaze. Ah. Nange nga neyanziza nga bulijjo, nange nesunga okunkubira ku ssimu eyo. Eh, ate nange neyanzizza okuba nti njogeddeko ne jjajja wange Namagembe Wabula ow'embogo. Ow'embogo. Mbatumiddeko mwenna, mwebale kubeerako. Kale mukwano, congratulations. Tujja kukubira essimu tukubuulire engeri gy'okufuna sente zo. Kale ssebo, tweyanziza nnyo ssebo, tweyanzige. Kale nnyabo. Naye if our players today, ate Namagembe obadde omugamba kyusaamu, Kyusaamu. Nawakana. Kyusaamu namba mu Singa Namagembe asazeewo n'agamba, let me choose maybe number 7. Just one number mu Ah. maaso. Abadde aziryawo. 30 million. 30 million shillings, but we take it to next week and add 2 million shillings, which will make it 32 million 32, shillings. 32, Please keep 32. playing. We also have new things like matatu. Amatatu. Osobola okuzanya amatatu ne munno wherever you are. Tulina Super 5. Wolaba Aikaba. presenter wa Super 5, omanyirawo nti eno 5. Waji? Well, guys, thank you so much for being part of the show. It is called the Super 3, the only gaming show esinga okubeera ey'amaanyi, era nga tumaze emyaka 2 tukola omulimu guno. Tubaga bategeeza guno si mulimu. Waliwo agamba naye naye nga ntaddemu sente nnyingi. Ah, this is not a Please, game. it's not a job. Ate era tezanyibwa balina 18 years n'okukka wansi, myaka 18 kukka wansi temukkirizibwa. Have a blessed night, musule bulungi, mweraba. Miss you.